Sheila Gashumba vudeyo na yogira ku sex video ezafulu mamabeka kawa weeks inga satu ezi sewo wabulanga neda di Andre avudeyo na tegeza nti nzeva nange mfamile ya mayanja abana ba imbabo na vuna wizo manizo ali very very talented. My name is Bella, thank you so much for subscribing, thank you so much for liking and commenting. This is Empire Media na yenga mugamba mutia mwana watu weeks satu eza itakawe mamabeka tuwala ba video about 3 weeks back tuwala ba video zo mchalo no Sheila Gashumba mtawani wa Frank Gashumba angaze fulumye era bintu binji nebyogerwa abantu nebagamba bana Sheila nga yino mu video mulungi chibichi na yenga video zage na nezifuluma o waliwo mtu yaingira mu Snapchat account ye na kwata video na sharingira abantu ku social media fina netukola chi netubiraba na Sheila Gashumba avudeyo na ategeza abantu nabaga manza banange temunsasira kubanga nze chendiko sagara mtu ye nansasire kine kyantukako kisobola okutuka ku muntu yenna yenna esimu gyokozesa esobola okukola ki omuntu asobola gikwatako najja mu video zonna zonna ezikola ki ezewakwata nazisindikira abantu era ekyantuseeko si kipya kisobola okutuka ku muntu yenna basobola okubba esimu yo ne babba ssente ebintu ebityo so temunsasira. I'm very okay and I'm doing very well era nategeeza nti munsimu n'ebintu bya singa okutya oba byabaddenga atya kwe kuba nti omuntu asobola okulikinga video ze sex videos ng'ekyamutuukako era yagamba nti kasita kino kyawedde kasita babanga mu byata byonna byonna ekimu kyatuukiridde takyayina kyakola ki takyayina kyatya kuba ekyo kyawedde takyatya kufa kuba yabadde agamba nti okufa okufaakwe n'okufa kw'abantu be baayagala oba n'okulikinga video ze ng'ezo ezafuluma byokka byokka byabadde atya wabula kino singa engeri gye kyatuukiridde takyayina kyatya takyatya ddenja n'olwekyo ye ali very very okay. That is Sheila Gashumba nga bagamba bannange temunsasire kyantuukako sawa yonna naawe kisobola okubanga kikutuukako as long as you have a phone kisobola okubanga kikola ki kikutuukako. So wetudda ku omwami Daddy Andre, Daddy Andre abaddekawo ne interview ne Galaxy FM nga bamusoyasoya ebibuuzo bwe bamubuuza ku nsonga za Weasel manizo nagamba this guy is very very talented era nga mukompeyalinga ku bantu abayimba obulungi ennyo abaludde mu music industry ba bebe cool nagamba bw'oteeka omwana oyo ne famire ye mayanja family abali mu music industry Weasel manizo ali wala nnyo abasinga okuba talented because this guy tebamulabawo lwakuba nti alina omuntu gwe yali ayimba naye n'atuva ku maaso abantu basiima ogenze that's why Weasel tebamulabawo balabawo radio yatufaako na yenga this guy is very talented singa mumuwa obudde ne mumwekanya ne mula ebintu byakola mujja kuzula nti omwana ono alina ekitone ngenda kuba mbawa Daddy Andre mumulireko ku nsonga ze kati bebe kulu falling on level ye munga olaba wicho it's all buju bantan kati no chafumia na Weasel manizo kana kasajja kafumia na nanguno kati no for him Weasel agata Jose Chameleon, his brother, Nagata Chaga. Yes, that guy knows how to sing. Akubanyo. Rakwanti want to check again. And when we go back, Rakwanti not to see my food day until you munig with a semaika. But if you go back, no raba stages, my ins in Navara Banganga and Dimoto, so as we travel to some way, to Akuranga Yoku Imperial Royales, which I Ghana and already value a manager. Katinga by no Kutuara, Savo, Tobe the idol, to get it. Katu to get to have a sanga, you got a gift Kajanakasukani Kaimba, Nkagurawe, gift of God. Yes, Hakurani Kabakuraga. Kava nene Weasel ngai abakinga nnyo ate radio kusinga ate ngolumu radio people don't know it ngolumu radio gasa amugwamu Weasel na backing Weasel na sigara ngaka nambemu nwawe ngacho chisigara kwe yes so I think Weasel is so talented.